kukwaniriza nate obasanyusa okusaawa esewo obulamu kugamba ki obulamu kuli awo siri mulamu ndi mulwadde amannya go gwani okusooka amannya gange nze Aisha Nakiryowa Aisha Nakiryowa kyajoyina emyaka emeka nina emyaka 72 emyaka 72 bwe mbalabala mu bwazaali ba 1900 ng'ana munaana emyaka gigenderedde esewo kati jajja wanje se kana kalo ke tuli bakaita batya nsaasi nsaasi luwero nsaasi jajja kakati esewo omwami ali omwami yafa omwami yafati yafa nsanvu yafa kyenda kyerere emyaka nga abiri mukyama omwami afa wasigaza yakulekerawo wali tumwami omwami mumwali mumaze emyaka emeka mufumu twali tumaze emyaka nga abiri emyaka nga abiri weyafiira omwami weyafiira yakuleka luddawo yandeka ku nnyanja eyo gye twali tubeera ku nnyanja eyo kati ku nnyanja eyo ne tuvaayo nnyanja bitundu ki ennyanja eyo ku lwampanga nokucyoga lwampanga gye mwalinga mubeera gye twalinga tubeera ebiseera binga akyaliwe yakolanga mirimu ki omwami wange yalinga muvubi kati bwe yafa ng'apakasa bupakasa mu nnyanja era twali tukolanga gwakupakasa bupakasa ebiseera byo mwabiranga n'omwami wali waliwoga nti wali ozimbyewo oba twali tupangisa bupangisa erwampanga kati oluvannyuma omwami amaze okufaako waza mu bufumbo bwammwe n'omwami mwazaalamu ku baana twazaalamu ku baana abaana bameka twazaala abaana 7 abasigadde ne bafa nensigaza abaana 2 maama ogambye wazaala abaana 7 n'ofiirwa 5 ne basigala 2 abaana 7 wafiirwa 5 5 ononsonyi okubuuza abaana 5 awo bafiiridde mu bbanga ki era bagenzi bafanga ki emmotoka yamukwata yamutomera yamutomera owookubiri naafa ng'azaala eyasooka emmotoka yamutomera owookubiri naafa ng'azaala ate omulala owookusatu omusota gwe gwamubojja owookuna yagwa mu nnyanja owookutaano yagenda nazza omusango ne bamusiba bwe bamusiba teyadda yafiirayo mu kkomera abaana 5 omu naafa mu nnyanja omula n'abojjebwa omusota omula naafa ng'azaala omulala emmotoka n'emukuba eyasembayo olwamuteeka mu kkomera mwe yafiira kibi nnyo kali jajja wangi ssebo n'oba ng'osigaza abaana 2 babiri ate obulamu obwo abo abaana ababafa abo baali baleseewo ku bazzukulu baalekawo obuzzukulu nga 2 kati bana 2 abali abalamu bo bali luddawo ababiri abalamu ekirala kiri awo kitambula bwe kityo kinywa omwenge n'envunza zaakirya kiringa ekitategeera tegeera ate omulala amala agatambula bwatyo atema manda eyo apakasapakasa bwatyo omwenge ne gubeera nga gwabawasa abaana n'obasigaza ababiri obulamu bwe bwafaafaagana bwafaafaagana kati kyenga nti olina mwana siyina mwana ayinza kweyimirira saawa zino simulina jajjanga olina ennaku nyingi nina ennaku nyingi ndi wano mbonaabona nnyo kati otutegedde bakulese lwampanga otuuka otya okujja wano kati nagenda ne ntyaba enku ne ntematema obuku ne ntyaba nga bwe ntunda mwe najja n'okulimira bannange nga ŋŋenda nnima nenfuna sente ezindeeta eno n'ofuna sente zijje
Kuno koi nako abechika. Kuno. Ndi nako na yanga siba achikanyo. Bweba atio, bweba atio. Mba itabatia? Mbera mba, mba itaba kujaba angi. Bakulida anji wano mwonsa, mwo. Kanakalpozo wangai wakaitansa? Nsasi. Mwono mwonsa, siba kulida anji? Wawamfu kwa wawela we mairo. Mawela, wawamfu kwa kufano wetuli? Wawela we mairo. Kati, jaja, wano mazewe miyake meka wano wetuli? Wano. Pezeza we miyaka ngeena. Ngobeda wano? Murumu eno neeri. Kanakajumba ngabe mkanao? Eee. Miyake ena? Bichi yobote kudukanya wano kusoro kubwa ngobeda wano? Mabega, nga sinaba kulwala maguluga na agannuma. Nali nsala asala obulagala obwo nga ntwala mu katale nga ngenda ntembeeya. Ng'oli ayita, oh, nguzaako ku lulagala, nguzaako ku lulagala, nguzaako ku lulagala. Bwe ntyo. Wali ng'otembeeya ndagala? Ng'oziteeka wabweru oba ng'ozitembeeya? Nteeka ku mutwe. N'ogenda ng'oyitamu? Ne ngenda nga mpitamu, ayagala ebbiri ng'asumulula nga muwa, ayagala essatu ng'asumulula nga muwa, nsobole okufunamu ssente ez'okulya. Oluvannyuma ekyatuukawo kyali kye kyakujja ku ebyo? Ekyanjijja ku ebyo okulwala. Nalwala nnyo. Olwala bulwadde ki? Nasooka ne ndwala. Olwadde nga bwa mutwe. Ne ndwala omusujja nga sirina buyambi. Kati mu luvannyuma ne nfuna okugulu kuno nga kunnuma. Amagulu? Amagulu. Ne baŋŋamba nti ndwadde puleesa. Ne ŋŋenda mu ddwaliro erya gavumenti. Ne bampa obukerenda nga butono. Ne bagamba tukuwandiikidde ebbaluwa eno. Genda ogule, eddagala lino tetulina. Genda ogule. Okutuuka eno nga sirina ssente. Puleesa zino omaze nazo bbanga ki? Bbanga ddene lisusse emyaka 10. Kati mbuuza, olwadde buno bwo enzijanjaba yaabwe eri etya? Olina kufuna ku bujjanjabi yadde? Saafuna. Naddamu bino ebyaffe eby'ekiganda. Sekula akawombo, sekula biki. Bye naddamu naye nga ssente sizirina zigula amakerenda. Kakati ye mbeera mu wanga lino ey'obulumi? Ey'obulumi. Okay. Kati jajja mu mbeera mu kyalo ey'obulumi obwo okubanga tewali ddagala. Ekyo kiŋŋambye. Kw'okulya obeera wuutya? Kuba kati amagulu gaakunwa wajjanga akasente okyasula kukafuna. Essebo. Kati obeera wuutya? Okulya ngenda ne mpola mpola ne ndaba oli alina ekikolo ky'amawago ne mugamba nnimise olubimbi nfune ekikolo ky'amawago. Jajja ku myaka gyo kyalima? Nima. Olwo ng'agenda kulimisa lubimbi lwenkana ki okuwa ekikolo ky'amawago? Ampa oluusi okusalirasalira ebitooke ebyo. Oluusi bampa era emirimu eminafunafu oluusi okukoola amalagala ga lumonda ago. Oba okusalira ebitooke nampaayo ebikolo nga bibiri. Kati ebikolo ebibiri ebyo nyinza okulyako oba ssande mpola mpola nga nkekkereza. Byo ebikolo ebiri bw'obifuna obirirako mbaki? Sirina ebyo byenva sirina. Ndeeta nga ntemaatema nteeka mu mazzi nteekamu omunnyo nga ndya. Emba zo waziviirako ddala? Naziviirako ddala. Omaze ebbanga ki nga tolya ku mba jajja? Bbanga ddene. Kubanga oli ayinza okuwaayo kattampeko k'ebijanjaalo. Ettampeko emu eyo n'ogiriirako ba ssande ennamba obala bunanga ne buweke. Aafu yajja ebijanjaalo ttampeko emu ogiriirako wiiki nnamba ng'obalako mpeke z'osulako mu mazzi. Tesulako mu mazzi. Bw'otyo bw'obeerawo? Embeera embi eyo gye mbeerawo. Kati mbuuza? Yes. Okuva ne bukeera ku makya kuba kati ze bw'ombuuza wakedde kunywa ki ze njawugamba nkeera n'ennywa kacaayi. Gwe jjajja kati zino ziri ssaawa ssatu. Yes. Zigana kubeera nnya. Olina kye waalidde?
Sirina. Kubanga bwe ngamba nti ndye kamera ako nkateekeko ate ekyeggulo naalyaki. Kati kitegeeza olwakatubona olwaleero otutuulidde wano. Saawa ziri ssatu tonnalya. Sirinalya. Osuubira kulya saawa mmeka? Saawa nga kkumi. Ogenda kulya ki? Kati mawogo wange oyo omunwa ogumu. Ngenda nende. Gwaweddewo. N'ogwo badde olina oguweddewo? Gwaweddewo. Osuubira okulya saawa nga kkumi. Z'ogenda otandikirako? Gye ngenda okutandikirako. Kitegeeza okuva kati paka saawa kkumi. Tewaliwo kyakulya kiriwo? Sirina. Kyo ekyasaawa kkumi wakitegeese wala ogenda okireeta? Kaakati ekikolo kyange ekyo nkiriiriddeko sande nga ssatu. Naye nakinyeenyezaako bwe kiri kirabika oba kyasigaddeko omunwe nga gumu. Ekikolo kya muwogo kyobadde ongamba kikyali mu nnimiro otakulako mpolampola? Obadde mmanyi omuntu bwakuwa oleeta wane neewuza jjajja muwogo mpirokotyawe nga tanabakufa? Bamukuwera ku kikolo n'osigulako nga akamyu mpolampola? Oli muleka aleme kwonooneka. Nenjija n'omunwe gwange ogwo oba nguliriddeko nnaku ssatu ate nenkya n'enzirayo bwe ntyo. Kati wabadde waliwo ekikolo kye baakuwadde? Kyennapakasa. Wapakasa? Kibadde kikyaliwo? Wakinyonyezaako nga kiweddemu? Nga kiriko minwe ng'ebiri egyasigadde kati okwo kwe mbadde nsuubira. Okusima olwaleero? Kati mu wiiki kuba kati ongambye ebiseera ebisinga otakula muwogo. Kati okyusa ddi ku mmere? Sikyusaako. Olya muwogo? Mawogo. Buli lunaku? Buli kanaku. Okutalimba? Okutalimba. Oteeka munnyo n'amazzi? Nateekamu omunnyo n'amazzi nenteeka wali nenteekako omunnyo gwange n'omunnyo ogufuna kizibu. Nago togulina? Sigulina. Anti era nga bwe nkunnyonnyodde ebyo byonna nkwata lubimbi owa munnange ne mugala njagala. Sirina munnyo. Tye limayo akabimbi k'ennusu ebitaano oba ak'olukumi kati awo. N'ofuna omunnyo? Nenfuna omunnyo. Kasabbuuni bwe bakaweddewo ngenda ne ngamba oli munnange nsalire ebitooke byo oba nkoole amalagala go funayo kasabbuuni n'okoola n'akuwaayo akatole kasabbuuni n'ojja nako. Bw'otyo bw'obeerawo? Bwentyo bwe mbeerawo. Mu maka muno siraba muntu yenna? Simulina era nga bwe nkunnyonnyodde sibo. Simulina. Kubanga ngambe n'abaana bwewasigaza abiri baazolika balyako. Tomanyi kiddako? Bwe batyo. Kati jjajja embeera muwangaalira okuva ku makya mpaka akawungeezi? Mpaka akawungeezi. Mufunze ebyokulya tewali? Sirina. Kati ate awo kasukaali ko kitegeeza wakaviirako ddala? Emyaka mpezezza n'ekkumi sinywa ku kasukaali. Ekyo kyalinamu ku maanyi kuba sukaali aleeta obulamu omuntu tokyakitegeeza tokyana? Sikyamunywako. Bula lya nsimbi yonna? Sikyamunywako. Jjajja mbeera nga sinyangu. Tukyali ku lifestyle nze waffe Emmanuel. Tuli Luweero akalo bakayita Nsaasi. Gye tusisinkanye omukyala jjajja Aisha. Wangambye Aisha ani? Nakiryowa. Aisha Nakiryowa omukyala musiraamu. Obulamu bwawangaliramu mubuuliddeko ate nga tunala bumalayo. Ekisooka ebyokulya mubiwulidde talina waabijja okuba ng'afuna ekyokulya nakusobola kupakasa naye nga mukadde kyona agenda okupakasa apakasa eki bamuye omuno gwa muwogo afune ekyalya. Baganda bange bannayuganda mbasaba abachampiyoni mutuyambe abakyala nga bano tumufunireyo ekyokulya week to week alya muwogo ate nga alya omuno gumugumu angambyeko nti ebijanjaalo afunayo tampeke emu tampeke eyo n'agisenako mpolampola kitegeeza tampeke kimwetaagisa giyira wiiki nnamba. Kani just imagine embeera omukadde gyawangaliramu awaka abeerawo yekka abaana bonna baafa yasigaza abaana babiri ku musanvu be yayina. Jjajja wangi ssebo nyongera ku ddoboozi ssebo kati ntegedde okulyako tewali ssebo bwe kuba ng'okulya tewali ssebo wano w'okusula wo waani? Ow'okusula wano wetuli omukyala Landi Road bamwetala Naalongo Male.
emabega oluli nga nali nkyatembeeya endagala ne mpangisaawo nampangisaawo naye kati yagenda okulaba ng'embeera mbi ndwadde n'asalirako yanasooka kupangisa sente mmeka yasooka kumpangisa 40,000 bwe nalwala n'asalako kati ampangisa 300,000 bwe walwala yasalako ku sente kati okupangisa 300,000 bwe tuba nga mu mbeera mwe tubadde nga tolina kyakulya tomanyina ki saawa zizino nnya tomanyina saawa z'ogenda kulya oleze okusasula ennyumba z'ozifuna ez'okusasula ennyumba era nga bwe mba nnyonnyodde neekwata amalimiro g'abantu olina omulimira oba mwezi mulamba n'akuwaayo bw'atyo mulimu oluusi abalina oba ekisa n'agamba nti nnimiraawo wa 200,000 oba 300,000 n'olimako akabimbi katono n'agamba mbi omukadde ono tumuleke ebiseera bwe bituuka eby'okunoga emmwanyi n'onoga emmwanyi ez'abantu kati oyo ayakwata akabimbi ako n'akusaasirira n'agamba jjajja kamuleke muwa akasente k'ennyumba jjajja bakubanja emyezi emeka bammanja emyezi 7 gumu 2-7 kitegeeza wakoma okumusasula ku ntandikwa y'omwezi guno y'omwaka guno 2020 kasita okugulu kuno kwanyiikira ennyo nga sikyasobola kugenda kulima malimiro g'abantu okuva olwo siddangayo kusasula oli awo ndi wano nyumba njira batalina kalimu owokusula woosula wa nsula ku mukeeka gwange guno nga guno gwentuddeku eri munda nteeka eyo nja kulabayo kuliko kikyo n'olugoye lwange olwa gomesi lwe neebikka bagiyita kade gyeweebikka ku mukeeka omukalu wakagusulirako omukeeka omukalu bbanga ki okuva lwe najja wano emyaka gyonna gy'omaze mu nnyumba wano osula ku mukeeka giringa myaka 4 n'okusoba obunyogovu obunyogovu zembeera mwezo obulamu bwo kati wano obeerawo otya olunaku okuziba ebyokula tutegere tewali kati nabakukyalirako noza tolinawo yatta sirina omanye omuntu ye okukyala ayagala okukyalawo omuntu ogwalaba nti alina naye bw'oba tolina n'omugenyi tajja kati osiibawo newuniikirira nemponiikirira wano kwenti nembeera wano ebanneba bange oluusi njogera nabo oluusi sisobodde kwogera nga nje jambeera mu nju yange nga nsirika mwosiiba munsula amafuta go gabamu agakumulisa amafuta ekisigiri kyange ekyo kyolaba ekyo ngenda nenkuŋŋaanya ebibajjo bajjo nenkuma omuliro ku kisigiri ekyo kyolaba ekyo negwaka nensobola oba kweyalira oba kukola kutya omuliro bwe guzikira naye nga ngulayo akabiriiti ak'ekikumi osaza n'otunuulira obaawo n'akabiriiti nga kakusaza nga tewali mafuta olina akatala akatadde oba kalina akatala kange akatadde oba kaakano mujja mafuta olusu nga 4 oba 5 ndowooza naye gabula tegabaawo tegabaawo ku maduuka kwegali naye nga gwe ng'omuntu ofuna kati kano wakulema okwakisa n'osazaako obusaza kati n'akabiri olabe ekyolaba n'ozikiza nyajja ng'olabye ndabye ssebo jjajja yono gwe tulina embeera gy'atambuliramu yeeyo yeno n'amafuta agagenda muntu agalina angambyeko nti asaza busaza kabiriiti alina ekisiiki kiri awo nkiraba n'asobola okuba nga yeemulisa neyeyalira yeyalira nowa wansi ku ttaka mukeeka gwasulako si byangu yadde n'akatono jjajja byabeeramu ku 0750 14 98
kumina mkaka. Mana Uganda, emboze jaja mjulida. Yenya mizadala, emala mwa amani. Ebyo kulia tewali. Jaja chona chava kunye chisoke wako. Obulambe usuro kubanga wina kwa chemuchu kako. Taina mwasiri zinti anafuna umwana jambu duki. Detali yo. Ama na wafa. Abalu wasigala wa wedaru. Mbira mwabira. Taina wali, enyumba angame miezi musanfu, mituwale sato yosatu jabula, jiba mubanja. Omukadde ng'ono kubanga okufuna ekyokulya yeetaaga kugenda kusooka kusalira bitooke. Abasinga ku mwemani mbaddeko mukyalo, mubimanyi okusalira ebitooke, tunuulira emyaka egisalira ebitooke. Okusalira okukoola lumonde, buwogo, okusooka okufuna ak'okulya akamubeereramu. Jajja obulamu bwabeeramu, bannayuganda bangi bali eyo, obulamu buwangaliramu bubi nnyo. Tuyinza obutaba malaayo era tetusobola kuba malaayo. Ne abantu be batutuuseeko, tuleka obulamu bwe nebukyuse, ne butambula. Mbegayiridde, nga bweri enkola yaffe jajja ono tumufiire ku byokulya. Angambye sukaali yamuvaako myaka gigendera myaka agenda mu kumi takomba ku sukaali. Emyaka gino otanya ka sukaali kibi nnyo nnyo nga bw'okiwulira. Jajja, njagala ndabeekoko gy'osula ndabeewo watunula. Kubanga obingambye bugambye. Jajja. Wangi so. Wano w'osula? Wensula ssebo. Nga bwe mbiraba bitibitibitibiri byonna bina eri? Essebo. Kati ndaba walona amazzi wanyukuka. Amazzi. Oluusi bwe njija nga nkooye naabirawo ate era nga bwe mbabuulidde nti okugulu kunnuma mbeera awo ne naabirako awo. Kati kino kiki no yepiro? Yepiro eyo. Nene. Nteekamu ebisanja oluusi. Sooka okwateko wano kutono. Nze. No jajja yepiro kino. Essebo. Kuno kw'otuza bw'oti. N'ozizikako omutwe. Essebo. Biranga simu. Wano jajja wasula bannange. Mbasabayo omufaliso ogogwo mbeegayiridde. Mbasaba busabi omufaliso gwa jajja guno. Wano wangambye wasula oluusi wanaabira. Eri nno gye tubadde olwo ne kasemiti naye ate tejasulayo ttaka lyereere. Jajja obunyogovu bannaye bumazeeko pulaani. Ebisenge tekuli kiriko yadde. Ogeza nonga mawe ka Gomez yeriwa. Choko jinda ke jaji. E Gomez. Choko. Je choko veyo. Da side yeri we bati. Eri. Eno. Jo. Eno sebo. Ye Gomez je webika. E sebo. E zo zo di meka zo webika. Kakati we butu uke chiro. Ne yambula luno. Ne ngata kuruno. Nofune bugumu. Nofune bugumu. Jaji, mbira nga sinyangu ina akina. Betuwa gira kwa mbibu mbibu mbibu. Jaji wano wasura banami. Mbaga yi dimba saba. Tufune jaji woku sura. Afunine kuchokulia. Mba saba busabi. Nuko ze nyomu li mungu kutu yamba. Banji mchisuzo ula mbu wawe. Nimbe gaji jaji banami. Ari kino kimazemu amanyi kye ndabyeko. Bannayuganda bannange. Ndi wano ndi mukazi munaku siina buyambi. Naye nsaba mumpeeyo ku kyokulya. Sirina sukaali, sukaali oyo namwerabira emyaka nga kkumi. Nsaba yakookulya. Sikalina. Saba obuyambi w'okusula siina kyakwebika. Ekikulu okulya, ekyokulya. Ne kasukaali sirinaako nakeerabira, omunnyo ogwo nagwerabira. Ndi wano ndi ku kizibu ky'amaanyi ate nga ndi mulwadde okugulu kunnuma. Jajja. Ew'okusula tulabye wadde wafu nnyo. Wabadde wafu. Nasaba omufaliso. Nsaba mumpeeyo ku mufaliso n'ekyokwebika sirina n'ebikakagoye ka boardingi. Jajja. Embeera eddala embi gye ndimu eyungula amaziga. Jajja. Nsaba munnyambe munziruukirire. Jajja, ensonga ze muzuulidde okugatta ku ddoboozi lye mbasaba busabi.
jaja tumuyambe chonna kye tusobola okufuna tukifune ekyokulya kyokyo tukiteekewo kuba okulya bwe bulamu newe okusula ebisigale tunalabira eyo naye nga ekyokulya tukifune akamera ako ndaba ali omu talina bangi nnyo kasukaali akaŋŋaabye ebbanga lyamaze nga takanyoledde ne takyalina insulin mu mubiri ate omugaso gwa sukaali mwena mugumanyi ku makyala ku myaka gyaba jajjangoni nsaba obusabi mbegayiridde ekitono ky'otuula ky'olaba ng'enfisi jajja kijja muyambira ddala nenyongera okwebaza mwena abatutuulira akasente nemuweereza abantu baffe bano n'ogabanako ne munnayuganda tuyanziza nnyo nze wasomani ku 07 50 18 88 16 Murshid Sega wakwe namba ya simu kuyita n'okonekitinga oba ziri ku screen ozobeera olabako n'osobola okuba ng'okyusa obulamu bwa munnayuganda ono ku levo yaffe kwe tuli. Nga bulijjo tukizza okuba nga tukwasaganya mikono gyaffe bannayuganda gye babeerayo n'obulamu bwe babeeramu tutuukidde omukyala Aisha jajja okumulabyeko n'angamba nti wano we wali landlord we njaga kwogerako ne landlord nkwaniriza maama wa nsanyusa okusanga nange ssebo nsanyusa okulaba sa amannya go gwani amannya gange ze nantume Harriet nantume Harriet w'embogo otegede ndi wambogo kakalo kono bakayita bakayita Nsaasi Nsaasi kakati nkyaddeko wali wa jajja Aisha n'angamba nti we landlord we munnayuganda akulaba essaawa zino mubuuliremu jajja obulamu bwawangaliramu jajja oyo obulamu bwawangaliramu si bungi jajja ano okupangisa ennyumba kale ne mmukkiriza naye ng'embeera gy'alimu kiki si nnungi kati yennyumba eyo omugira erimu bulumi obu obiri naye nga kati buli kalumu kaali ka mitwalo egyo ebiri ebiri kalina ndaba embeera ye bambi nga tesanyusa ne mmusalirako kati negiba emitwalo esatu bwombi naye kati mu kusasula bambi azitowererwa era kati lwakuba nti kale nze nange ndi muntu mugumiikiza naye kati mubanje emyezi musanvu yasasulako kati tumaze naye emyaka ena gyatanaba kusasula naye olwokuba nti nange ndi muntu ate mulaba embeera bambi talina buyambi ne mugumiikiriza akwata mpola jajja abeera mu mbeera ki wano jajja oyo yeeyiya mukazi watonga bw'omulaba n'agendeyo mu kibira n'atema obusansa n'abwanika n'afuna mu ki n'atwala mu katale kale nga luli bwe tubeeredde nga tetulina bino bizibuzibu n'atunda n'afunamu sabbuuni n'afunayo n'ekyokulya ng'ekyo n'agenda n'asala obulagala naye nga naye bw'omulaba emyaka gye gigenderedde n'asala endagala n'atwala bambi n'afuna amuyambako oluusi n'ajja n'agamba maama nti olina kagaali bwe kaba akalamu ne mumuwaako ne babaawo amutwalirako ki obulagala bwe n'afunamu ekyokulya kubatuse munda nga ne bw'okusula talinaawo era bw'ati mukazi wattu lwakuba nti nange kwali nga bonda ndi muntu mulaba bambi ne mmusaasa ate nga myaka sigamba nti ansinga nnyo naye ne mukwatirwa ekisa tubeerangawo mpolampola kati munnayuganda munnaffe bannayuganda bannaffe bana balungi bagaba obuyambi era ndi sure bajja kubaako jajja kye bamutoola kulabike nti abantu bagambe basabe jajja bamuyambe ki nga gwe abeera ddo bajulize ku ddoboozi lyo jajja kale ekisooka jajja mbadde njagala bamuweeko ku by'okusulako bulangiti ng'ezo oba bamufuniddeyo nekukaokulya nga akawunga kale bwe bityo ebyokulya naye kale bakole ki bamuyambeko ne kuki ne ku lenti nange nfuneyo ku kasente nange ondaba kubanga nange ndi bwomu siga nti nina nasapootinga kati nange kyembasaba bambi bamuyambeyo ku ebyo abe kale ng'ali mu mbeera kale eteri mbi omanyi naffe abakadde twagala nnyo okunywa akacyayi akalungi akasukaali akasukaali naye baba bamusindiseeyo ne kasabbuuni ng'ako
Mbeera bwete mwini. Kale tuyanza nye mama. Kale ta. Amanya we nantume. Amanya we nantume Harriet. Nantume Harriet. Sofa wetu ya banje mitualo. Abili mugu. Tujja kusanyuka.